bamakolo maduka baguddewo ab'obutali. Dr. Kiza besije mu 2016 yerangirira nga awangudde kituufu ne bagaana omulangirira najja ku mini price era abaaliwo be bakayijja bamakolo nga bannayuganda bakwata vidiyo bati bwe baseka juzi Bobi Wine ng'amaze okubbibwako akalulu kaffe bakatubyeko yazze mu kibuga ku boda boda nga bamutaayiza buli wamu ng'abantu bakwata vidiyo bannayuganda ffe tuyina ekizibu okutuusa lulitegeera ndaba mwami Museveni bwe baategeera Obote nti abanyigirizza ekimala naffe tulinda batusekulu mu binu tulinda batunuune mu busomyo. Minister w'ebyabakozi Mululi Mukasa alagidde abasawo okuddaala erya Medical Officers Special Grade abali mu keediimwa okudda ku mirimu tikuba ateri muntu yenna mu gavumenti gwe baali bategeezezzaako nga bagenda mu keediimwa kaabwe. Abasawo batandise mu kiro ekikeseza leero okussa wansi ebikola nga balumiriza gavumenti okugaana okubongeza emisaala okuva ku bukadde 6 okudda ku bukadde 11. Minister Mululi Mukasa agambye nti abasawo tebagoberera mateeka nga balangirira akeddimo kaabwe. Okusooka bw'oba otuuse ku ddaala olina okugoberera amateeka. Etteeka lyaffe ligamba nti nga tonaagira oteekwa okuwa ekiwandiiko ekitongole n'okiwaayo mu kakiiko akakola ku nsonga ezo. Etteeka erya 28 kati ekiwandiiko bwe kijja ekyamaanyi w'akakiiko n'akifuna n'ateekako n'omukono nti nkifunye ate n'owa ne notisi ya nnaku 9 kaakati nnaku 9 biteekwa okuba nti ensonga eziyingiddwamu era zoogeddwako ne mugezaako n'engeri endala ey'okumalawo obutakkaanya kaakati ebyo byonna byonna mba mbikoze nga bigudde butaka awo ogambira nti kati sikyaddayo okukola naye bannaffe kino tebanakikola ojja kuva okuwulira mu lugambo n'okulaba n'olaga nti bali tebakyakola tebakigoberedde ate nga bannaye tuli bantu bayivu ate nga tugoberera amateeka ekituganya okukwata ekkuba eryo kiki. Minister Mululi Mukasa agamye nti abali mu gavumenti siba mativu n'akeddimo k'abasawo okuba gavumenti ezeeyongeza emisaala gyabwe nga bwe yabasuubiza nga kati basinga n'abakozi ba gavumenti abalala okusasulwa obulungi. Tusaba nti bannange abasawo baffe abalungi era abatukolako mwekuve mu kifuba muddeyo ku mirimu muweereze naye nga bwe twogera ku nsonga eziruwa zino ezibakwatako naffe tulina amatu tuwulira tulina amaaso tulaba tuli mu ggwanga lino eggwanga lino lyaffe abantu ababonaabona era bafiiri abafudde n'abo abayinza okufa bantu baffe lwaki tubeeramu na mutima gwa nnyama omutima gw'ejjinja tuguleke tutaase bulamu bw'abantu baffe. Ebintu ebyogerwako tebyetaaga kusuula wansi bikola byetaaga kwogerwako na kuteesa ate ng'okuteesa kuno tekusoose kati oba tekujja kusooka kati n'okutuuka ku wano we twatuuka kwali kuteesa. Bannansi baali ku 40 ne bali 4 abasawo abaali ku million emu ne bagenda ku 1,000,000 ne basantis naki naye nga biyise mu ki mu kuteesa bulungi mpolampola kuba ebintu byaffe. Wabaddewo okusika omuguwa olukiiko lw'abakiise olufuga ekibuga Kampala ab'oludda olw'ebyekikugu bwe balemereddwa okunnyonnyola ku ndagaano ze baakola n'abakola enguudo ez'omu Kampala n'emyala. Endagaano ziraga nti ab'oludda olw'ekikugu tebaagoberera mateeka ng'ezimu ze baakola be bawa emirimu tebaateekako bibakwatako. Bakansala basabye gavumenti okukwata ab'oludda olw'ekikugu nti kuba balaze butereevu nti babadde beenyigira mu nguzi nga bagaba emirimu. Kutabu Moses, Kampala Central. Yetuzudde nti enguudo mu Kampala lots ezisinga zonna eze nakawa kilomita ekolebwa sente endala n'eyerubaga ekolebwa sente endala ate nga bonna bali mu Kampala. Abo abava naddala ebweru abasinga ba China balina okubanga balina olukusa olulaga nti no wano URSB nga baadde olukusa okuba nti no bakolereyo kampuni naye tebalina abasinga balina zeewaabwe so kitegeeza nti singa bava wano kampuni eri ewaabwe baga nti awo tetumumanyi eyasayininga beewaabwe kitegeeza ne wano tuba tuvuddemu tuba tubiddwa. Rita Nakugula akiikirira Kasubi ne Lubya Lubaga North mu State Hall wano naye kyewuunyisa nnyo babuuziza ku Chairperson wa Contract Committee abadde ananaagira katamanyi na mulimu gwe so President Museveni bwobanga oweereza bakada okola wano mu institution zaffe eza gavumenti weereza abantu abatali bakibuga.
Olukiiko olubadde lukubirizibwa Zahalamala Lyulika era ab'oludda lw'ekikugu nga bakulembeddwamu Enginiya David Ssaliro y'Embaze basabye Sipiika abawa akadde beetegekera ebibuuzo bye babuuza era olukiiko ne lusalawo lubawa ennaku z'omwezi nga mukaaga omwezi ogujja. Gerald Mayor Ssaalongeri Yaserukwago agambye nti tewali muntu n'omu gwe bagenda kuttira ku liiso. Bibali bakukulira twabizudde kakati akaseera fika ku taking action era twali gwe tugenda kutira liiso ku nsonga eno. Kabe munene afaanana atya, kabe mutono afaanana atya, kubanga obuyinza butuweebwa mu mateeka nti tuteekawo recommendation nti either onaagobebwe mu kitongole onaaprosecuting bwe avunaanibwe emisango onaalijaminingi onaagwe tusigazza era ng'ennaku z'omwezi mukaaga tukomawo wano tubawadde omwezi mulamba mulamba bagende beeteeketeeke bajje bewozeeko kubanga tosala gwa kawala nga tonnawulira gwa kalenzi. Nga tugenda mu geebweru bingi byogeddwa naye bino binajjukirwanga. Okulya mu mikwano gyabwe enkwe, okulya benganda zaabwe enkwe, okwefuulira abantu ng'ekigendererwa bo bafune ssente abawaddeyo abalala. Yuda omuzimu gwe guyiganya abalamuzi mu Uganda muno ne basala emisango obubi kubanga baagala ssente. Omuzimu gwa Yuda gutudde mu Paalamenti gusimbye n'olukokola. Bigambo bya Honorable Betty Namboze mawulire ebweru w'eggwanga mu ggwanga. Eyalisa wa minister wa Pakistan Imran Khan yeganye misango gy'enguzi oluvannyuma lw'okumukwata era okukwatibwa kwe kwaliseewo okwekalakasa omwafiridde abantu 8 nga n'abalala basukka mu 10 bakyali mu mikono gya poliisi kumugulako emisango gy'enguzi nga kigambibwa nti yalyanga ebirabo by'eggwanga nti era emisango gimukka muvi naye yagyegaana. Kino kiba kitegeeza era agenda kukkirizibwa kwesembawo mu kalulu ako mwaka guno. Katumalize n'abaana abawere babiri banonoddwa ku mbalama z'ennyanja Kivu mu ggwanga erya Congo basangiddwa baseeyeza ku mataba gaaleeteddwa na mutiko w'enkuba eyasse abantu abasukka mu 4 mu ggwanga eryo. Bazadde b'abaana bano be bamu ku baafudde mu mataba ago bawanyisa kunnyonnyola ngeri mabujje gano gigasobodde okubeerawo mu nnaku essatu ku nnyanja nga gaseeyeza ku bifunfugu by'ennyumba ezaakuluggusiddwa enkuba. Nze Olivia Kwagala.